nze waso mane mje bale ko je mukwasaganya ka tusubire muri bunyo ramuga machi ambala msiza ako mwina kakati tulikula tutalo nga bulijjo rose construction zokula kuya kuzimba baba jaku kusako ekimu kyetaga mbiri yokuzimba kuba plans amayi banyebyala kakati bali kuzira omusanvu munana munana kinana munya savu mwe mukyenda mutano bafuna bulungi nnyo etulebeka ti ekintu ate kikwasaganya n'osobola kubanga ayogereramu tubadde nga twogera ku nsonga z'okugula b'ekisaawe tikigenda kugula mu Oktoba nga lumu kitegeeza tusigazaako ennaku ntono naye baatugamba kigenda kugulawo eri abo abatambula okujja but olunaku lwaleero minisita akola ku nsonga z'ebyobulambuzi minister of state Kiwanda Ssuubi omukulu oyo honorable avuddeyo n'atugamba nti ekisaawe bagenda kukigulawo naye bagenda kukigulira obalambuzi balambuzi so si bantu bayingira abajja wano batugaye bantu bannayuganda mukomawo biki mwe mukyasigaliraku eri program kwembadde mugira kigenda kubeera openi naye agambye nti bagenda kukigulirawo strictly balambuzi abadde akoze press conference olwali ogezaako okulamulula lwaki baagala okugulawo ekisaawe byonna babitereze byetagisa okuba ngaekisaawe kitambula naye bagambye ekisaawe kigulawo kuleeta balambuzi strictly siwuliddemu ku kigamba nti munnayuganda nebakubadde eggulo passenger flights list yafulumye engeri ezigenda okuba nga zitambulamu ennyonyi ez'enjawulo ku lunaku lweruti ennyonyi kyejja lunaku lweruti naye agambye nti bo bagenda kugula ekisaawe kino naye nga bakigulira balambuzi yajjudde n'agamba nti bukyanga gundi eggalawo bukyanga covid yajja yoolamuzi ebibaawo sente zabaviriddwa ziri mu $1 billion zisente zebakafiirwa nga bwekiwulira kati agamba nti beetaaga okuddamu bakozesa omukisa guno ogusigaddeyo olw'okuba nti ebyobulambuzi nabagambyeko nti y'emu ku gundi ku ventures ezisinga okulira sente mu ggwanga ddala external currency eyo tugifuna nnyo okuva mu balambuzi bano bagambye nti babadde balina okusalawo bagulewo ekisaawe ekisaawe kitambuze abalambuzi ajulige na festive season abalambuzi bajje balambule uganda ebintu ebitambula agamba nti omwaka ogwedde bafuna sente naye ate guno badde bagenda kufuna sente nyingi nnyo okusinga kuzoma ku gwedde ne balaba nga kyetagisa okugulawo ekisaawe kino naye nga kiyingiza balambuzi owakitegeera nga kiyingiza balambuzi kino olwako nti bayita PCR test zino certificate laga nti bamaze okukebera covid ng'ojja kujjanga nayo naye nga elastinga for 73 hours ndoza biziggwako oba olina okuddamu ebinokeberebwa n'olaba ekikola ki ekiddako naye mmwe abatambuze bano banzijja mu Uganda nkoma waka siraddeko ku programu yammwe mmwe temuli nkukubali kiriadi okuyingira e Kampala ng'oyita ku kisaawe Entebbe oba okitegeera mmwe mujja kusigala ku programu kwebadde mugira ey'okuregisalinga bikibwe bityo okusinza mu destination enkola ebaddewo gyebadde mujja mutambuliramu ndoza egenda okusigala nga ejja era abantu badde nga bajja mpolampola ennyonyi ez'enjawulo zijja ziyingira ziyingiza abaana disco weekly owulira abaana bano bazze bali bazze bano bazze bali bazze naye bagambye nti ekisaawe kigenda kugulwawo for strictly balambuzi tewali agenda kujja ng'oli muzibuzi oba nibansuubula biki bwakya balambuzi so bwe gutyo bwegulira ensonga ezo zimidde anyway bwe banga basazeewo si kubakigulira balambuzi toba kyakukola because be batwala eggwanga lino abagavumenti yetwala eggwanga lino era basalawo bagulirewo abalambuzi be bamanyi ensonga ki basazeewo babagulire era babeera basobola okubanga basootinga ekyo first phase mwagitegedde egenda okubeera so nowooza twongera okugumiikiriza omanyi waliwo otuuka notuna nogawa kanunire tulabe abantu badde bakyamufu nnyo nga bamanyi nti first October airport zigenda kuba ziggulawo abantu balina okuba nga batambula kituufu eggulawo naye strictly for balambuzi minister Kiwanda ne tourism board yemboozi gyebulidde boogera ku press conference gye bakoze olunaku lw'olwaleero ensonga bwe zitube ziri ezaabuze wasomanero mwe balijja okuba nga mutugoberera tusinziira ku Uganda Lifestyle nga bulijjo.